Tugenda genda mu government temugaye muri mu court balete bya mukama ewabo ngateri taka ettaka eryogerwa keri obutaka bw'ekika Kyeffumbe erisangibwe bbaka mu busiro liri mu yiika eziri mu 75 amkiseera kino bazzukulu ba walusimbi abeddira ekika Kyeffumbe bali mu kutya okwamaanyi olw'obutaka bwabwe okubeera mu Buwambe era nga butandise okutundibwa bannakigwanyiza ababwesenzaako bazzukulu ba walusimbi bakka kasolo ki Buwambe Oluvannyuma lw'ettaka ly'obutaka buno okutundibwako yiika eziri mu 42 nga mu kiseera kino buli mu Buwambe abakulembeze okuva mu mitendera egy'enjawulo mu kika kino Kyeffumbe batudde bukubirira okutema empenda ku butebe bayinza okununula obutaka bwabwe buno. Tugala nga tetunnalumba tusooke twetegereze kubanga abantu abo bwe baba nga bamuffe bateekwa okuba ng'emabega waabwe eri ababawaga ate nga abateekwa okuba nga babawaga bateekwa kubeera banene mu gavumenti. Ffe baakika. Ettaka liri si lya muntu. Liri ettaka lyaffe baakika. Eyo ensonga eno teguddeewo kiro. Nti ekiro ku ssaawa 8 gwe mwatuyise tugimanye. Ebadde etambula. Abantu banyonyolwe from A up to Z w'ekyakomye batandika okubaganya ebirowoozo. Ne bajjajja bazze batuula awo gwe n'ogaa nti wange olw'okubayaga kuvuga emmotoka empyotundewo ye problemu gye tulina. Abakulembeze bano abadde bakulembeddwamu abamasiga ababadde abakamba okukira ennumba bakombye kwerima obutaka bwabwe buno obutagenda mu by'ekisaazisaazi. Kati ebintu bino tubijjemu luno olukwesi kwesi mbu ate simanyanga biki banaye mbasaba bakadde baffe nze era olwampeereza meseji nagizonyo emirundi ndooza nga 20 batuwambye. Ani yatuwambye ngatandika atya abantu tufugitte ku mtu jaja natukana mufura musime twatudde tumeze nina ku planning ekintu buli mtu batadde mune sente zabo yaina sente yali atadde muzize watufugitte buki kumwa mrudu kuli esensonge ezo kya ono wajja bwati ngafuna yo nga basatu ngabe kwatako ngabatambuze ekintu ngaba wasenga so please so ke tudde ku nnono zaffe tusabe n'embuga yennyini eyingire mu nsonga zaffe tulinako susoni zaffe zebbombe bwe tutambuze ebintu byaffe bwetulambika emituba bwetulambika amasiga tutambuka enyiriri zaffe n'empya zaffe. Waliwo n'obutaka bwabwe bagamba nti nabo bwawambibwa Eganda nga mu kiseera kino bagamba nti bwasaanawo kye batagenda kukkiriza n'obwebbaka okusaanawo. Bwe kiba kyetaaga miggo nga mukadde waffe bwe yagambye ffe mutugambe tukwate emiggo Buganda tebaginunula waneeno na baginunuza simanyanga mateeka ago aa bajjajjaffe baakwata biso ne pulezidenti aliko yabagamba enseegula ki kakati ogwajjajjawo bagubaffe gwagwako bakka gwoja tubuulira ettaka gye walijja. Akulira ekika Kyeffumbe omutaka wa Lusi mu mbiro za Nkya Yusuf Kigumba Makubu y'owookubiri nga badde awerekeddwako ne Katikkiro John Ssebaggala mu kwogera kwe eri abakulembeze b'ekika kino mu nsisinkano gye babaddemu ku yafeesi y'ekika kino Mmengo abategeeza nga bannakigwanyiza abawamba obutaka bwabwe buno nga bwe bakozesa amannya g'abanene mu gavumenti bwe balumiriza ekimuleetedde okwennyamira. Omuntu bw'alumba ekika Kyeffumbe aba alumbye Bwakabaka bwa Buganda kubanga ekika Kyeffumbe ky'ekika ekisinga ebyafaayo Bwakabaka buno bwa Buganda. Kyannaku nnyo okubeera nti companies ezirumbye ettaka lyaffe ate companies ziri mu byakwerinda nawuliddeko Katikkiro antegeezezza company bagiyita Trust Security Limited etwalirowooza nti yali badde eteekasira kuteeka ku byakwerinda by'abantu n'ateyenyigidde okubba ttaka lyaffe lyetulinako n'ekyama. Omutaka jjajja wa Lusimbi wano wasabidde bazzukulu be mu kika kino okubeera abakkakkamu. Abaganda tukkiriza nnyo mu kuteesa n'okulaba nti ensonga zaffe tuzikwata mu bukkakkamu. Tukoze amakubo gonna ku nsonga y'abantu abaalumbye obutaka bwaffe era tusuubira nti abakulembeze mu gavumenti bakolesa okukulaba nti ensonga eyo ekkakkana. Neeba eremye okukkakkana era tujja kuyita abazzukulu bonna. Omutaka wa Lusimbi agumiza bazzukulu be nga bw'ajja okuddamu okubayita nate balabe kye bazzaako okulaba nga bununulwa. Karuna Kibuule, Dot TV, Amasukulu.